Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Tugenda mu ndobeso. Banafe aba Pepsodent bagamba nti every smile matters. Gula Pepsodent osenye amannyo ganyirire. Halo? Esebo gyebalenze mukunja wa Beat FM mu ndobeso. Eh, mukunja. Eh, Ogamba otya ssebo? gyendi ssebo, oli otya? Yeri ssebo kaakati nina mukyala wange bamuyita Nabadda. Aha. Yagenda mu kyalo. Yagenda ddi? Lwa yagenda Lwakubiri. Ate essimu ye ennaku tekola ki? Teriiko. Essimu ye. Naye alina mukwano gwe owa booda. Yayinza okumanya. Mukwano gwe wa booda. Owulira? Ennaku nakolera mukwano gwe owa booda. Omanyi njagala okubira owa booda booda omundobesezeeko manye ekituufu. Essimu ye ya Nabadda teriiko. Tolinayo muntu we gw'olina simu wa Nabadda gye ewaabwe ku kyalo? Ninayo oyo omukono gwe wa booda booda. Eyo gye nakuwadde eyo. Kati owa booda booda oyo yamunkwanya gwe natumanga. Kale. Njagala okubira owa booda enamba eyo gye nakuwadde eyo. Kale beerako tovaako. Esebo. Halo? Sebo. Wangi sebo. Gyebale. Kale sebo mpozi. Mbadde nsaba ku Nabadda oyo. Nabadda? Siri naye navuddeyo. Bana nga ndabye. Tolinayo omuntu gw'omanyi gwe nsobola kufuna? Oba nkuwe ya taata we, kuba gye mmanyi gy'oyinza omufunirako. Kubanga essimu ye ngikuba teriiko, ate waliwo ssente ze yabadde ansabye naye simanyi. Yadda kusabye ssente? Nsobola kukuwa ya taata we, simanyi oba osobola ogikubako. Ssente mbadde naziko kuziwa ye, kati gwe wavuddeyo ddi? Navuddeyo jjo. Bambi yabadde ansabye ssente. Navuddeyo jjo, twabadde mu mikolo. Mikolo? Yes, sebo. Ate mikolo gyaki? Gyabadde awo, oba twabadde kukyala, saategedde bulungi naye nga gyabadde mikolo, twabadde. Gwe toyawula kukyala na mikolo mirala? Twabadde kukyala, twabadde mukolo bwe gutyo bwe gutyo, naye kyemmanyi twabadde kukyala. Naye nga twavuddeyo, nze navuddeyo. Kati, muganda we yabadde aleese omusajja? Saategedde naye. Mukolo gwabadde gwa kukyala. Anti gwe era gwe ani ambuuza ssebo, sikutegedde. Just nze mbadde nkweno ku mulimu, just mbadde yankubidde ng'ayagala ssente. Naye kakati gwe oba toyawula mukolo yakitegeeza yabadde annimba. Oba yabadde annimba kati y'anaamanya. Mukolo gwabadde gwa mangu mwangu. Omusajja yabadde akyadde. Ng'oba ayagala kumutwala bweru, nange saategedde bulungi. Ye yabadde aleese omusajja. Naye ng'omukolo gwabadde gwa mangu mangu, omusajja ayagala kumutwala bweru. Kati olwo kya ssente nkole ntya? Wandikubidde ku taata we naye simanyi ngikuweereze ssebo. Ye gwe ani abuuza? Just mukwano gwe tukola naye. Wanga mbadde sikumanyi. Ate gwe buli omu munno oba omumanyi. Buli munne gw'abeera naye oba omumanyi. Kati nze bwe mba mufunyeko mugamba ani? Sentamu. Sentamu oweewa. Bannange, olwo nkoze ensobi okukubira nti mbadde nina ssente ze? Anti nze mbadde sitegedde, kuba omuntu ombuuzizza bubuuza, obuuza omuntu gwe mmanyi, kitegeeza naawe mba neetaaga okumanya. Kale bwe mba nkoze ensobi, kale tubireke. Naye waba akusabye ssente, bambi zimuweze, kuba nabaleseemu amabanja bangi awo, ebimu tebyawedde bulungi. Kati bbaawe gy'abeera yabitegeddeko? Obuuza biki obuuza biki ebitategeerekeka? Eh? Obuuza biki ebitategeereka, musajja gwe? Ah, just mbadde njagala kumanya oba bbaawe yategedde. Ndabika olina ekizibu. Baawaani? Mbu bamutwala bweru. Wangi? Mbu bamutwala bweru. Kakati nkuwulira amazima. Ennyonyi tejja kutuuka mpozi ng'emizimu gya bajjajjange teginyambyeko. Tajja kutuuka. Okitegedde? Ogenda kikola otya? Ati nze ndi musajja musamize, waffe tuli basajja basamize. Era emizimu gy'abajjajjange gijja kunnyambako. Tesobola kutuuka ennyonyi, nkuwulira amazima. Bajjajja tebalinnya nnyonyi, nabo bagitya, batyerire mu bajjajja bagenda kukwata ekire bakibikke. Bagenda kugibikka ekire ebweri ndigula ennume y'ekigoddo. Oba zino ennyonyi ezitera okubula, bajjajja be bazibuza nga mulimu bwe bataagala balinnye. Tattiramu n'alumanya ne saalumanya. Tiisa tiisa naawe. Ugwe Nakacwa, abasajja gye bali, ennyonyi ebuuka mu bbanga n'agisika bw'ati n'agikuba wansi. Bagambye nti anaabiibye asooka kumba. Endobeso mugiwulidde, omukazi bamutwala, omusajja agambye emizimu gy'abajjajja gijja kujja gimuyambe. Eh? Osaaga. Bwe giba tegyaganye mukazi genda. Anti kati oyinza n'osanga ng'emizimu gy'abajjajja gyalabye ng'omwana oli ono nannyini mizimu, ate afiiriza oli nagamba leka oli agende gwe sigala naffe. Ate ati abakazi gwe ntya, abakazi abeera eno ng'alina omusajja omulala, n'abeera eri ng'alina omufumbo, n'abeera era ng'alina omuntu omulala. Kati bannaye, kironde ekikazi si kirungi kyakwesiga nnyo. Naye musajja munnange, amagezi ge nkuwa, kasita omaze okutegeera ekituufu, manya nti oyo owuwe yali yeesigamayo bwesigami. Manya ono Franka, naye bambi omusajja bambi adde akyayagala mukazi we, naye ate mukazi we bamutwala. Naye omusajja, nze nange ndi team musajja. Ekyamazima, omusajja addiziwe mukazi we, lwaki mukazi we wamumutwalako? Bamanyi ennaku ye, amanyi ennaku ye gyavudde naye. Oli team musajja, ennyonyi ekwatibwe tetuuka. Kyokka abakyala, lwaki mukola ebintu ebyo? Lwaki mudda wano nawali? Lwaki tegumira wamu? Kale wulira omusajja, wulira omusajja kyawuliriza. Wabula abakyala mukyuseemu. Erinnya Mulala Vincent, ndi wano Ejjungu. Ndowooza omusajja akitegedde, aleme kwekazaakaza ate nakugamba nti atiisetiise omusajja oyo. Omukazi amuveeko, agenda anoonya omukazi omulala. Abakyala bangi. Mulala Vincent gemanyi. Monica, bajjajja lwaki tebamuyambyeko abako ne batatuuka mu kyalo? Wabula bannange, nenyonyi najja girinnya nga bajjajja balabika bakuvuddemu. Bannaye, tukkirize ng'obukyawa omusajja oyo, omukyala amanya nti yakukoowa, funa omuntu akwagala. Newonaakowoola bajjajjaabo bali nga babamaliridde, ne bajjajja nabo batya abaagalana. Sanasazi Monica wamu. Anti okowoola bajjajja nga n'oli omukazi akowoola bajjajjaabe. Ne beetomera. Ne beetomera. Naye nze mbuuza nti omuntu gw'obadde oyagala gwakulaga nti nno takwagala, bw'omukaka olwo omutima gwo ne gukyuka? Kyova olabana nti era abantu bettira mu mayumba. Bannange, musajja wattu, kkiriza ekyo ekiguddewo nti omukazi takyakwetaaga, naawe sikamu munnange, linda eddako gy'oba olinnya. Gwolowooza emizimu gyewammwe gyakakuyamba emirundi emeka? Bwe giba gye gyamuleeta, kale gimukomyewo. Totiisatiisa, muleke munnaagenda era mutabadde akkooye. Nakacwa, wagenda mu mikolo, omusajja bakulobesezza, abitegedde, either nga wagendayo kunoonya kasente oba bazadde be bakugamba nti buntu obwo tubwagala, nokitegeera nti omusajja akutegedde. Odda eno emabega. Ah, mugamba kakati kiri gy'olisalawo. Oyitamu buyisi? Asiyitamu, nsigalawo nemugamba nti ye emikolo gyo gyawedde nga bwe wakiwulidde. Mana mukunja kankubuli, omukazi tasobola kukola kintu ekyo nga talina kyeyesasula. Odda emabega. Ate nzira emabega nga noonyayo ki? Oyitirayo nga mulongoose. Abuuza.